Life unye chuma, choko ata chingwa na, dola utola. Hey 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 hey. Fire baby, fire baby, fire baby. Thank you for coming up from Shiva. Watch me bounce to this thing. I know you wanna test this thing. No God can play with this thing. Nobody gonna play with this thing like you do. Hey, the way you look in it, the bang bang, me would like it. And I wouldn't mind if I can't, cause you'll be fire. You're making every man bark with it. You what you want. Twagala okwebaza omuyimbi Bunimwaji webale nnyo otukoze obulungi obutali butono omachago olunaku olwaleero oyongedde emyaka ku bulamu bwaffe bank account zaffe zeyongeddeko omudidi gw'ensimbi tulabira ddala nga tusemberedde omwoyo mutukuvu era nga twandibanga ku miryango gy'eggulu tujja kuyingira buyingizi kubanga maze okutuliza avingira ekifo ebyo byonna abikoze Yes, mu kintu kimu kafo kagoye kiyayambadde byonna natukana bari zavingira ekifo muggulu gwagwe yagendayo ko balikiriza avinga batya nda ofuse ekirala ekintuntu buzibu ki kagoye kakaleze ebyo byonna
Nanga President Seven Yaka for game Yaka. Zaka Unzakubuli had no moment, says Aston Zoko, new miller. A moment, ya spice we added of staying nine back and back a carol. Carol, may I get back a carol? Eh, Mana, energy, energy, Yako says thou. I think I'll tell you. Never scared them, Mudra. Kale, tugende ku moment ya mama.